Nobert Mao, Nobert Mao omukulembeze w'ekibiina ekya DP Democratic Party avudde n'ayogera nti tayina buzibu bwonna ku Bobi Wine n'ekibiina kye ekya NUP. Agamba nti tabayinako obuzibu wabula agamba nti Bobi Wine yeetooloddwa emisege. Nobert Mao agamba nti Bobi Wine abantu abasinze okumwetooloola, abantu abali mu sako ye tebafaayo ku political career ye, just misege bali bankwe. Era isonga lwaki Nobert Mao avudde n'ayogera nti ye ku experience jaina mu politics wali okulaba nti aba exposinga, wali okulaba nti alabisa emisege ejetolode Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform. Oye Nobert Mao, wabula bana Uganda bagamba nti no Nobert Mao gwe oli ku sente za state President Museveni yakugula dda era yakufandinga. Ngo mukimanyi nti DP ebaddemu olutalo lw'amaanyi emabega kwawo era beyawulamu ebyDP block ng'olutalo lw'amaanyi mu DP era abamu nga bagamba nti President Museveni yagula Nobert Mao yamufandinga. Ne bannayuganda basinga bagamba nti Nobert Mao esawa zino tokyalina ky'otugamba, DP ekulemye okuhandolinga naye ate oli ku Bobi Wine. Wabula yagamba nti aina experience y'amaanyi mu politics okusinga Bobi Wine. Iragamba nti wali okulaba nti alabisa emisege ejetolode Bobi Wine ejitafaayo ku political career ye. Oye Nobert Mao omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, naye nga bakimanyi nti esawa zino Bobi Wine ye opposition leader atambulirako ensonga mu ggwanga erya Uganda. Era Nobert Mao n'ebyesije bwe bate boogedde ku linnya lya Bobi Wine tebasobola kubeerawo mu mawulire. So just banonya ku basho. Naye akimanyi nti bw'abata ayogere ku linnya lya Bobi Wine abantu bagenda kumuwa attention. Era isonga lwaki Nobert Mao n'ebyesije babeerawo nga bamensioninga Bobi Wine. So bannayuganda beewuunya okulaba nti omusajja ono ekibiina kimulemeredde ekya DP Democratic Party ali ku Bobi Wine. Esawa zino Bobi Wine yatambulirako ensonga mu ggwanga erya Uganda n'ekibiina ekya National Unity Platform. Ye leader of opposition asinga amaanyi mu ggwanga erya Uganda n'ekibiina kye ekya National Unity Platform. So kati yeewuunya, abantu beewuunya okulaba nti Nobert Mao ne Dr. Kizza Besigye babeerawo still nga bamensioninga Bobi Wine, baagala okulaba nti bafuna attention kuva mu bannayuganda. Esawa zino bw'oba toyegedde ku linnya lya Bobi Wine mu ggwanga erya Uganda, bannayuganda tebasobola kukuwuliriza. Era buli ayagala okubba sho omensioninga Bobi Wine, abantu abo balyoke bakuwe attention. So bannayuganda bagamba nti omusajja ono talina kyatugamba, ekibiina kyamulemerera dda kati ali ku Bobi Wine. Era bannayuganda bagamba nti BSJ ne Nobert Mao mwandibadde mubeera wasi wa Bobi Wine naye kati byemwogera tebikwatagana. Ovayo tena oyogera nti mu kibiina ekya NUP mulimu emisege nga gwe ekibiina kyo ekya DP kyakulema dda okulaba nti omaintaininga, okulaba nti okitwala mu maaso nga mukimanyi nti DP ebaddemu emivuyo gy'amaanyi. So yagamba nti wali okulaba nti ageza kulaba nti abuusa Bobi Wine. Oye Nobert Mao omukulembeze w'ekibiina ekya DP Democratic Party.